Amata gonga temugogerako banange. Buli kintu omuganda kyalina kye mwagala okutwala, omuganda asimba emiti gy'emmwanyi 10. Amwe muyina ente mitwalo na mitwalo Amata musomba bwe mukolaki bwe mutunda. Mugafulumiza n'ebweru w'eggwanga. Ebikajjo by'abasoga mwabiwamba. Rebecca Kadaga n'abagambako ekyamutuukako kansirike. Naye kyembuuza, mwabalemedde ku Kumwaanyi ze mwagala okutwala. Gamba tabataata, gonga temugogerako. Mwajja kusaanyaawo baganda, mwajja kusaanyaawo buwangwa bulala, mwajja kulwanyisa nsi eno mugifuule yammwe mwekka. Kubanga omuntu w'otuukira okukaayanira ekikolo ky'emmwanyi 1, 2, 3, 4, 5 n'ogamba nti omuntu alina ebikolo 10 alina okubanga gavumenti emumanyi nga mmwe muyina ente 10 Amata nga temugogerako n'ente ze musomba ze musalira mu lufuula empitirivu nga temuzoogerako nga ne wezirwala kalusu musirika kubanga muziyinako akatale nga temuzoogerako bannange omuntu nga yagiba zino zimba atakabuzi